Nga tuwonzika. Yes. Chameleone yafunye emmotoka empya. Oluvannyuma lw'okulayira nti yazzeeyo mu NRM. Wabirabye ndowooza. Ate kiri mungi. Kankubuulire, those are scavengers. Ekikwewuunyisa nti omuntu nga Chameleone. Chameleone ekimubonyabonya busiru. Why? Nti Chameleone omusajja omukongo yamutwala ng'akyalina ssente. N'amutwala e Congo n'amugamba nti wano batundawo golodi bamusima wano. Omusajja oyo omu yabba ne Ssebaggala. Ne bamukwatira ne bamugyako ssente zonna. Kati obwavu bwaliko bwebwo. Kyova olaba azunga n'adda eno, n'adda mu DP, n'adda luddawa. Kati kikutegeeza he has been totally destroyed. Ye takyalina kintu akunamye. Abantu abadde balowooza nti Chameleone musajja asitamye. Chameleone babadde bamulabamu nga ayambadde ng'omu omanyi omusiyazi ayambala empale ey'ekisajja. Balowooza nti musajja. Kati Chameleone bamutegedde musiyazi. Si musajja musiyazi, yeye mukazi agenda asabaasaba. And it defeats me. That's why Baganda will take a time to get power. If a man like you, who has been celebrated, nibalimba ababukedde, ayina emiziko, agoze kino, n'osinika amanya n'ofukamira, tulibonga nawe, nikafukamira kati nikabuwamange ipusi. Kakati, what inspiration do you give to the people? Mzee kati eno style kije waleesa ate Irengato omusipi gwayo oba gwa black oba gwaki gugubera mu kooti waggulu. Kubeera ku kooti waggulu. Gusibirwa ku kooti waggulu. Fashion. N'engatto. Yes. Ale ekyengatto wakimala kati omusipi gwefaanana n'engatto. Kati zine suuti zempya ze ziriko. Yezo guli ku mulembe fashion. Ate bwe nkuwa kakadde ka sente. Waba yagineeno agireete mu miliyoni. Engatto. Erimu eki mu Uganda. Banaye. Mzee gwaliko. Kana ko musipi ko sikategedde baba. Ako musipi tegubeera munda. Omusipi zine engatto zino bwe tuba tuzambala. Omusipi gwayo okugifaanana oba ya black oba yaaki gusibirwa ku kooti waggulu. Wabweru. Ye fashion empya. Ye fashion yayo. Banaye. Akasente mzee ko kayina abasaya ne boga nti bagira ki? Ngateno. Siba butu. Ne boyagala butu ne boyagala ki? Ne boyagala black ne boyagala efaanane. Ekintu ky'okunyuma mzee wakimala. Mu bizibu by'olina. Kati ffe abaasoma bwe tunaabeera nga tubonaabona kati abaana eri gye twasomera balina ba obbi baani. Ekyokubiri buli lw'obanga ng'olina omukazi oba girlfriend nga mwawukanye osabanga Katonda n'agenda n'abeera bulungi. Eri gy'alaze takomawo eno kati nze okujjako bano okunnwanyisa sirina kyenjagala mu gavumenti. Ne banyigiriza bizinesi zange ne mbunzijeera waliwo omujooze ennyo alowooza nti ajja kuteeka mu mpale ye ng'olugosi. Kati pulezidenti yampadde ssente mubaagala kubbako miliyoni 8 luli babba 7 ne babba biliyoni 10 ne kaliisa. Muna kati baagalako 8 ng'ani alubawa bazitwale. Omanyi bwe balowooza kati singa abadde mulala omwavu n'awulira nti pulezidenti yakuwadde ssente titwagalako 8 yali bagee mumpe olowooza okubbako 8 ziri biliyoni emu. Kitegeeza pulezidenti yampadde ssente nnyingi. Bwe baagala okubba emmeka 8 siyinza kubawako yadde 10 zisigaleyo. Sijja bbawako yadde 10. Njagala ssente zange baziteeke ku akawunti oba si kyekyo nja kuddayo. Shetandike banaye. Abantu bana ekibakola obi bwavu nabo tamalaako. Bwavu. Poverty. Nidde tokkiza kujoga. Pulezidenti agenda wanalwesa ku miliyoni 2 oba 3 oba 5 oba mmeka oba omuntu omulala yenna. Kakati ku olufulu banaga tewali ssente. Naye tosobola kumpa yadde obukadde 3 n'eziro mwanange mu ssomero akumaze. Kati ffe abagagga tosobola.
zisiga njogolo nnyo obulenzi buno buzisigazi ate ngenda bukuba ku pulatifomu yange omusajja omukulu yabagambye mukwate sente z'omusajja muzimu bakoluganda ndoza biyinza n'okubanga bwazibyedde mulebye mu moneri kumakya nga butudde kana kalina omuto gwekasonda weekati ne munne waako omujozi mbalebye batudde ku serena. I will not touch that money even if it is less than 1 shilling. Muzitwale muzirye kale naye ng'ejjooga ezo zebajoga muwe babajogera nosanga omusajja nga sempijja bamuvunaana mu minisitule ya agriculture nga baagala omugoba mu sente z'enzige balwamirama ne bamugamba nti yatta ente z'amawako naye ng'obuto obulume bwe yatta nga nebbaluwa weeri babusaba pulezidenti mu gavumenti farm. Akasajja kali mu New Vision ne kawandiika we must clean Minister of Agriculture nga kawandiika kunze singa nakatta naali kalumye nenka bom kwenengwasa kati sempijja yazzeeyo n'engalabiye kati yazzeeyo abaali bamugoba luli kati bamuniye ku mutwe bamunyalako kati ate bajja mugoba lwe banaamugoba kati ate lwe banaamugoba muwala bwe bamuwadde okulya TV lwe bamala okukunyako ne bakunyalako ne bakusiimulako amaziga abwe n'okomawo sikisobola jangu tutandike esho. Okay. Tubaniriza nnyo olunaku olwaleero ku Animal Farm. Mukukunavu Tamale Mirundi wamo ne Kasuku kukuwaza banga sema nengene. Essuuti eno gy'oleese baaba. Yo tujja giwuliramu abatannagitegeera bulungi. Abatannagitegeera. Tujja gitegeera bulungi baaba. Naye ekyo kyenkwebazaako. Ekintu kya fashion kyo wakimala. Abasajja bangi bali mu myaka gyo bambala essuuti emikono asooka wanika ati n'agira ati okubuuza empayi tebazifiitinga. Nkubuulire Pulezidenti Golooza muwala we akola ki? Muwala we mutunzi. Yes. Wa fashion. Ewaka olina okubeerawo omuntu akolera ku wardrobe yo. Kyobola banna bagamba nti anadvisor ne handler banjawulo. Bakola ebintu byanjawulo. Handler akugamba nti ye saati gijeemu. Eno essuuti tegereramu saati eno. Oye handler. Akati olunaku lumu President Museveni Commonwealth yali egenda kutuula wano. 2007. Kakati President kyeyakola n'ayita aba Commonwealth mu saati ey'emikono emimpi. Aba Commonwealth Secretariat bankubira essimu ne baŋŋamba nti withdraw that advert immediately. Commonwealth is not for leisure. Commonwealth includes business and serious discussion. So your president cannot make that advert in a short sleeved shirt. Never chibole. Nemuji withdrawing. Yes. Nadayo najikola mikono emiwanvu. Yes. Waliwo president wa America yali mutunzi wa kyalaani. Ng'atunga kyalaani. Nga amasuuti ge yayagala ogeetumbira. Ne bagamugaana. This is why President wa America aweebwa amasuuti 365. Buli lunaku alina essuuti yanjawulo. You are dressed by the American government. Waliwo President wa America yali yakubwa polio nga president. Naye baamukolera akatebe yava kubwa President wa America nga tebamanyi nti mulema. Yes. Nosanga nti President wa North Korea azaala ono omwana. Jjajja woona aliyo ono abatawanya n'emizinga. Jjajja we yalina enkududu wano kukutu bweti. Naye nga bannamawulire tebakkirizibwa kulaga ki mabega nkugudulye. Kamuzi Banda yali musajja mumpi. Mumpi ddala Kamuzi Banda. Dokita Kamuzi Banda. Naye
bwagendangayo nga ba diplomats be bakubulya Minister of Foreign Affairs togenda kusinkanana Kamuzu Banda. You stand at a distance obending obuzani Kamuzu Banda. So that Kamuzu would appear taller than anybody. Tomuyimirira kompi. Yes. Margaret Thatcher eragenda okufuka katikiro wa Bungereza yalina amannyo ga ntalaga agentalaga ogamanyi agayina gaps ekibuno kye baakikyusa baakijjamu Margaret Thatcher's teeth were rearranged when she became Prime Minister of Britain. Nga be bakola Azawi wano waliwo omuyimbi bamuyita Azawi amannyo baagakwatamu. Yes. N'aterera ati sobo naye wano ekibi kye buyina nti tebalina ba experts omuntu yenna ali mu buyinza oba mu kifo ekyebbeeyi yali badde ayina amukolera ku wardrobe ye yali badde ayina akola ku byenviiri yali badde ayina asoma mu speech ye manye abantu bano balowooza nti oli okusomera mu speech yo nti anti ayogera olaba oyo speech ye nze ngiwandiika no ne bakufuula nti bali be bakutegeerera has given an assignment Museveni can tell you mirundi or somebody else nakuga nti waliwo omusajja gwe yagamba njagala ompandike ne 1966 crisis I'm going to address my soldiers at Kimaka yali minister yamusangayo ng'atudde mu ntebe pepa yeti yagikwatako wadde kuba yamanya nti kakozesezza olugambo kamaze dde okukola ki okugamba buli omu. You would feel happy if president oba omuntu yenna mukamaawo n'akulagira okukola ekintu tokinyumya nakukola ki kweraga okikola ne kibeeraawo tobeerayo. Nze wanudde waliwo amataba mangi eyo mu Eastern amataba galumba tesomayi tesoyize flat g'amazzi mangi nnyo naye president bwe yandaba ku WBS nga ndi n'ekibazo n'eŋŋanda n'ani omulala I was defending government nga mbaga nti ba local leaders baani baki don't blame the president alone. The president responded akoze kino na kino. Kakati president yali program agiraba. I remember it was a Saturday. Bampita ku Simba gane bannamawulire nali sinnagivaako nengenda president namusanga atudde yalina negyalaga I sit there nentuula nanga nti I was watching you on TV. Yes, you tried to explain. Do you think I should go there? Yes. Should the president ask you? I said, Your Excellency, people like you, you're very convincing, you have more information. Me, I did what I did. Yes. Who am I to decide whether you go there or not? Yali anteka. Yamuze togenda why? Museveni yagenda. Epulogulamu ne bagiddamu. Yali ava na soloti. Yagira na mu jacket oba kabuti oba kinegamba otusize mu WBS. Yes. Nti oli handler oliani but you express an advisor mu Uganda is welfare. Is welfare. Why? First of all, not all advisors get the same amount of money. Two, if it was that you become an advisor by appointment, the President Museveni akulaba gy'oli ewammwe n'akuwa obwadvisor, it would make sense. Obwadvisor ya bwa Uganda omala kuva mu kifo ne bakuteeka mu kirala. Ate if you were a minister who takes an oath that I will advise the president and support the constitution, say help me God. Your role as a minister is to advise the president. My role as a press secretary and a spokesperson of the president, I'm the chief advisor of the president on media. So how can I become an advisor on media? Tikiriyo. What this man is saying, nti sagala nkugobe
beeraawo kuba aliwo bengobera ddala naye gwe beeraawo nti era bava ku bwadivaiza n'abawa emirimu emirala naye ate nze siyinza kukkiriza nga mbadde nkola the president directly noŋŋamba ŋŋende mu president's office to be under a minister till now I'm writing to the president through the minister nga wali obadde weetuukira anyway egyo emirimu president kyaba ayagala mukolere nga advisor nsobola gikola nga ndi wange provided he gives me a budget and money naye sobola genda mu sidda mabega tafuuka palatunika njagala nga tetunabagenda wala nnyo ku bintu tugenda kwogera ku bintu bibiri olunaku olwaleero naye njagala kusooka kwebaza bannaffe aba Newmans Gonja Crisps buno bugonja bosinga okwagala Newmans Gonja Crisps baina ebinyeebwa baina cashew-nuts baina potato crisps so solo kubeera nga byonna ogenda mu dduuka eri kuli okumpi newefunira ka Newmans buntu buno buwooma nange mbulya lwakuba bukaluba ekirabo kya Africa preservation kati gwe gonja ne bw'onaamwokya ne bw'onaamukola atya naye bo bano bamupreservinga ekyokubiri ki transportation what Africans lack abaddugavu ekintu kyetulaking is packaging kati omuzungu nga wamusanze nga apakeginze gonja ono walibaddeko n'omuno gwagonya negundi n'akuteekako gundi omanyi gonja w'amaanyi nnyo bw'osoma ebitabo by'aba West Africa plantain ekiba muyita bati plantain w'amaanyi nnyo muba West Africa kakati ono gonja crisps this name gonja is not known outside ayina okubaako n'erinnya eryaki ndowooza akyali nnyo wano akyakikubidde nnyo wano ti packaging eno packaging abazungu kakati yeetaaga ebintu byonna bye tulina wano President Museveni kandiyeko nange yagenda n'akwata Uganda Walagi n'amutwala mu America amu marketing ne bamugamba nti Uganda yo yennyini siri yagimanyi ate Uganda Walagi mugamba banana gini si Uganda Walagi naye ate nga bw'omutunda Kenya there is no Kenyan who visits Uganda and does not go with a bottle of Uganda Walagi kyobola nti bano abasajja bamanyi marketing bweba Pansonic era bigwera mu Sonic Panado Kamado Damado byonna waayo kuba do biri byakoze ddaki erinnya kakati mu Africa ekintu ekitukuba kakati gonja this would be for the Ugandan market kuno gonja even the packaging ekintu ekyokulya abazungu kyebogenda okulya the way they package it is not this one kati onakola ono yeetaaga mu kirungi nnyo but he needs what more packaging the packaging okay and this is what Museveni mbadde njagala muzeeyi nsooke mpisemba sponsor baffe maana so Newmans tweyanza nnyo tweyanzeege tulina bannaffe abaddembe distributors bano bali ku Mataaga Fresh Dairy ne Brookside products omuzigo pozi wagamba olina akuleetera ebintu byonna omuntu kyakuwadde toyinza kigaana omwezi ogujja ekintu kyebakuwadde tekitegeeza nti eka tukiinaayo many people give me suit many people bangulira engatto many people ate b'abantu kyebatamanyi singa okwata miliyoni esete n'ogimba eyinza obutatuuka waka naye ate bukulu bwakwata ekutya y'omuceere n'agimpa etuuka ne bamanya guno gwewaawukulu n'abaana nakyo bonna bamanyi so bannaffe abaddembe distributors okusobola okubeera nga obasanga awo Najjanankumbi opposite Kenjoy supermarket oba sheeru ya Najjanankumbi Hotpot Dembe distributors African Pot then nekuddako Shell oba wagire ogendeyo ogule yogati muzigo mata walona mata g'obuwunga byonna awo osobola okukikwasaganya tulina bannaffe aba Arapex style adhesive nga bano bo bakugamba nti gwasiba tayire ewaka mu factory wona wosiba tayiro lekera awo okugamba nti tayiro zennafu
seminti gwokozesa asobola okubeera nga ye mufu sobeera nga wefunira Arapex style adhesive enamba yabwe ogenda kuba oziraba zipopinga awo twakyusizzaamukko twakyusizzaamukko lulimu atugamba ebintu binene nnyo njagala kwebaza omukulu bamwita Karim ali ku graphics awo ku Africa Broadcasting ali ku 0703 999 ye 0703 999 endabika yaffe empya gyolaba ku screen yawo yagiyimiriddemu ye yatudesigninze bupya buli kimu. You can turn this into a TV station. Exactly. Yes. So bebo bannaffe ate tulina ne bannaffe Haji Jafari omujjukira owena kisunga mukono agamba nti nga tannakukolako tosasula naye bw'amala okukolako ng'ozza omuzigo alina kisunga mukono awo ojja okubeera nga ate omusanga ekintu asobola okubeera nga ate akikutwalira ku level eddako osobola okubeera nga omusanga n'omukubirako ku simu ye 0700 398888 ye 0700 398888 Haji Jafari Musa asangama na kisunga mukono asomeddwa ku balina amajinni be baaloga endwadde eziganya okuwona bizinesi ezesibye obufumbo tebutambula byonna abikwasaganya nga ali awo na kisunga mukono abasigadde ngenda kubamu bakwongera maaso awo aba invasion ne Katsandeo naye katusoke tukoleyo wakiri story emu BMK yafa ne bamuziika mu Limbo Limbo bagamba yali yagigula abasiraamu babasobola okuba nti babaziika waawo abatasobola enkoowe naye twalabye bukeddewo olunaku lw'eggulo ng'ekubye nti abagagga talina mugagga gwe yalese mu kiraamo kye n'omu naye yaleseemu mukyala wa Jim Muhwezi Susan Muhwezi kati abantu ne batandika obbuuza nti kweri akasente kano kaali kake oba sisolezi kubana lwaki BMK alese muka Muhwezi mu maali ye abagagga b'omu Kampala bonna abalese bweru Bukedde ayina agenda Bukedde ayina abamukozesa naddala mu criminality Bukedde olunaku lumu bwe tuli nze nsaba kuli byawangaala ennyo tumukwate ne Ssebbowa ne Ziribaggwa Bukedde ne Ssebbowa ne Ziribaggwa bamanyi abatemu abatta abantu ekyokubiri amuteringeyo bamanyi ekyokubiri enanga namuga nti enanga gyawandiika ekitabo the real enanga oba inside my mind bwali tayalinga nga is sitting on a gold mine kubanga enanga mukugu nnyo mu kwogera ebyobulimba akandi let me tell you Bukedde mutunuulire nabagamba nti mu Uganda what is strange when a woman dies a rich man dies they accuse the woman of killing. Bukedde yakugamba nti kasiiwuukira abagagga banyigidde nnyo Kayihura olw'okutwala omulambo gwa mugagga munnaabwe ku Kabangali naye Bukedde y'omu n'agamba ti emmotoka yatomedde kasiiwuukira nga ajoginga era wabadde wali ku balukani waggulu eyamulabye yamuyiseko emirundi eki ebiri akati kankubuuza nabaga nti aba Bukedde bateekewo omutetemi emmotoka ekuyiteko emirundi emeka ekiboogera yennyini guba gukyali mulambo kiba kiki baali badde toyitaga nti omulambo ng'emmotoka eyise ku muntu emirundi emeka ebiri ekyokubiri Bukedde n'awandika n'agamba kuba babijjayo nga n'omusango tegunnakolaki omusango gwonna oguli mu kkooti teguwandiikibwako naye mu Uganda bamafiya balina style all of the evidence that will be given in court babijjayo who gives them there to prepare the public nti ono yekikoze kitwalabe ne kuono onebe nti onebe wala kankubuulire onebe eno kesi yakumeka
yakubiri nga omusajja bamuvunaana okutta mukazi we n'amusuula muki owaye ndekaamu ndi mu meeting ojjokero lyokebera message zo ndeka nkuka bamwitaani Tunku naye yali wa mu septic tank. Yes, naye Tunku yawandika ekitabo singa wakibuuza South Africa bakitunda separately kirivirus ani yekikola siye kati eno kesi yakubiri kakati ffe kyetubuuza wenkwatira abasajja okumanya naye singa mukwata ziri baggwa aludde nnyo mu sayidi yawasoona omuvubuka omuto gwe bayita Sebowa kakati yateeka kulubyako kafere kuva dda kajja kusima byolooni kulubya yatandika mu mawulire yajja wasemakula kusima byolooni n'atandika okukuuma mu mawulire teyajjanga ffe kulubya is different color kiti teyasoma ye kulubya teyasoma omanya abataasoma abo baba bakulubya nnyo kakati kulubya ankubuulire one, the police does not tell us who tipped them about or not be nti omukazi ali muki mu septic tank. The police does not say this. Two, when they found out nti omukazi ali mu septic tank baaliise ne famire ye ne bayita n'abantu ne babikula septic tank. Ekifaananyi ekyokubikula septic tank okirabyewo. How do you confirm nti gana amagumba bagajje mu septic tank? Two, amagumba gondo omukyala baali gatutte kuba tulina incidents bbiri. Waliwo n'omuganda wange mugero yali awasezza babiri bwe baayawukana. Omwana w'ababiri omwana w'oli omukazi eyabula bukedde yamwogeza nti yakubiddwa emizimu n'abatwala we baaziika nnyina bagenda okeberawo ng'amagumba gambwa. Bukedde kasiri eggwanga ne bamugamba omusajja n'ava ku faamu n'agamba tibati twaziikawo omuntu kasiri eggwanga n'akwata emundu agenda akuuma efaamu ya muganda we nente n'aziggyako bwe bakerewera amagumba bagagambwa simanyi gambizi. So who confirmed? You tell me. Three, nti famire ye gambye etya? Famire ye gambye nti ffe tetugenda kupasuwika tetulina kupasono verita famire ezaliwa ne Jesus. What would you react? How would this famire y'omuwala yagambye mbu yo tegenda kugoba and how kyenabagamba nti ono mwennyina w'ono fefeka gundi bamwita fefekani owekayunga gwe batta yagamba nti dikiteeta yatta mwennyinazi naye twagala tulage dikiteeta nti tetuggwaawo era tujja kuba. How can you be sure that those who killed your brother have nothing to do with you? Okujjako ng'ogamba nti yatta mwenyo ku mumanyi bamuttira mukazi. Famire y'aba Kennedy yatya okudda ku bwa pulezidenti nali Kirebe yazinira bbali. So kakati nkugamba ti olupapula lwabo eddoolo n'ogamba Kiyingi bagamba ti yatta mukazi we naye kyasookera mu likuya mu maaso Kiyingi ne bagamba ttiimu Lwanga yekitandika sebo obujulizi bwonna bulumagwe naye nga Bukedde amaze okukuba ti omusajja eyasse muka Kiyingi yabadde amusaba laptop and this woman had been given a job, an assignment by Transparent International ebyali mu church. Omuzungu yayogera mu church. Ekyokubiri mu nnyumba ya Kiyingi mwalimu embega yenna eyasoma obwambega elementary intelligence. Why? Ennyumba ya Kiyingi yamala emyezi 6 nga temuli masannyalaze. Why? Kitegeeza Kiyingi yali wadde hezi ennyumba yali agikoze eki yali amaze giwa yalingamu nga mulimu cameras. Kakati yakubiranga mukazi w'essimu n'amugamba nti okoleramu kino na kino. Ene wino incident oyo omusajja yalimba mukazi we ti nzeeyo mu Australia n'akome Nairobi n'akoma n'adda mu nnyumba. Omukazi n'aleeta omusajja ne basindala mu nnyumba omuvubuka. Kiyingi yavaayo nga banywa chai with a gun. Why didn't he kill these people when he was
not suspected that was inside. Bwe kutuuka kingi bwe tuba tusoma murder a person, the person who knows who killed him is the dead himself. Ne bwaba yawandiika akapapula nti look ono Kasuku yanzise, it must be between his death the time yesembyeyo kakati eya pulinga trigger yamanye yamutuma omusajja bamukwata owaloko defense namutwala mu kooti naye sooka olabe baleeta teekawe ne bagirira mu kooti kaniyo eat food kooti ekukiriza okulya emmere mu kooti bagenda okutuuka eruzira basi yeruzira teyimirira. These people, the man started suffering, the prime suspect started suffering stomach pains. Batuuka eruzira basi yeruzira teyimirira lwa nsonga eki nti oyinza ojjamba onsinga mu kkubo. 2. To take you to hospital requires dokita waabo okubaga sikibe balinayo abasawo balina eddagala okutwala emulago obawa yonna bafiirwa abaserikale baabwe ngaaba kuba obeera ku mpingo ono n'agenda nadda n'akola ki kakati they must decide. By the time the bus reached Ruzira, the prime suspect was dead. What changed? The case, Matopa and Company advocates withdrew from the case and handed it over to Kabega, an expert in murder cases. Kasiwukira tia mukaka siwukira bekobana negundi ne muganda we mutowe yajjamu n'olubuto lwakasiwukira njagala nkubuulire mukazi kyajjamu olubuto lw'omugagga ebyo bukedde nze mbasabira Katonda kati bino bya BMK bye bawandiise kisoboka okuba nga kituufu nti ekiraamo yakireseemu anti kankubuulire aba famire ezo tebamanyi kuzannya na mawulire. I cannot what if nga kyabulimba who has talked to the family members ekiraamo bo bakirabye batya kankubuulire BMK yafiirako omwana mu America oba yali awuga naafa ne basuspecting omwana wa mukwano gwe mugagga munnaabo oba yowuma zamuyita yowuma ndowooza kakati ate ne omwana wa yowuma mba mujjukira yali ku kaato ka speedboat banne ne bamulekayo nga kajja kazikira ojjukira oba yafa there was a story mugijjukire kati omwana omu an expert mu swimming n'awuga naki tiyadayivinga mu mazzi n'essaawa that cannot be an expert. Teri expert ya Uganda sawa. 2. Ate twamuleka natuka nti nja basanga. Remember that story. Bokede natandika okuinsinuatinga nti abaana ba BMK be bazowane wayo akolo akulakozesa ziri bagwa mubukedde natandika kivuga nga akyolekezani kuba bukedde ekintu akyolekeza family naye kulubya ajakwati kulubya ajakwati wali bwana akola nezidi bagwa neguno yose boy kakati what happened nagende wa BMK ne mugamba for you were joking. Do you read this story? Nanga nti abasaidi badde wano kunzi jako said ti omwana ngali nti be basola ne mugamba no bagala kubba nangamba mirundi oyogera kituufu badde dda wano aba bwe bumala okujogensi nga babutuma nga kulu bya butuma obwabukedde sinko kubako kamwe n'okaasa omutwe kakati kankubuli omusajja wa Salumpas bamuyita Dungu yabaddewo wano naye Bukedde alwanyisa famire ye bakawa sente akasajjako bakawa sente kono ne famire ya Dungu gwe Kasuku toyina kitaawo muto mwina naye Dungu kitaawo yafa Dungu omukulu ngafe bwe tulina mirundi mirundi bwafa what happens fa abaana betu sharinga abaana abange bwe baba failures cannot go to my elder brother who is successful
talina kyakola ki tebalina kye bamubanja wabuli omu yafuna omugabo nebo nti kubanga tebyagabwa simanyi biki. Why didn't you talk about these things when Dungu was arrived? Waliwo abaavu babiri baganda ba Dungu ne mwanyina bw'obaagala ebintu bya Dungu bitundibwe babigabane mu ferias era kabukedde ke kabirimu kasajja kabukedde akabukedde ako ke kabikuba ebyobusiru kuba bakawa ssente mbu batunde ekijja ekya Dungu bakitunde bagabane wa Salompas ke kabirimu akasajja akabukedde so kati bukedde solo kubeera nga lino story gye yakubye enkyamu kubanga nkubuuza kuba abantu baadde batanisoga nti bulijjo BMK yali akolera bali it happens mu Uganda bayavuwaza abantu bonna and unfortunately for these people ba mafias they lack a business acumenship nti bwonoonya bagagga jjo babbye buli wamu but who owns the factory tebalina business shobola bagala nti basi ziveyo bwaleeta baasi musite kanso erisasula bwabba empuuta eka yayina nadya n'ebyennyanja ebikalu babiwere ebyennyanja byonna bigozebwe ku ddondolo bwe bakole they lack a business acumenship ti ebintu byabwe byonna kati what they have done is to use Baganda as their slaves. The Baganda, especially the non-educated Baganda, shrewd businessmen. Omuntu gwamanyi mu business yasoma mu Baganda Yeham is a lawyer. Omuganda atasoma ali daring. Omuganda yasoma ali process. Gwotyo kukwata n'enjaga. Omuganda atasoma tatya mukwata n'enjaga. Yayagala yitawo. Tayina linnya. This is the difference between an educated Muganda and an illiterate Muganda. Nti segirinya gwe bakwata ne babimukozesa. Gwe tebayinza bikukozesa gwe kasuku. Gwe babakuyita you have your commercial value. Gwolowooza nze lwaki. Waliwo n'akedde ku makya. Waliwo akedde ku makya omuwala azze. Ate nga tamanyi nti eyo gundi eyo TV gyayogerako yakabushenga songa jita kani bayina erinnya lye bagiyita andetedde ekipapula nange njagala programu zo nange nga nzi ewakabushenga I laughed at this young girl nti nze nsobola okukola ne TV yonna yadde eni muwanga mutwala wano emisinde kubanga bo beerabira nti nina amagezi mu mutwe nti kanayi do I need to be advertised nti because I'm intelligent mujja kunkozesa bukozesa nti abasajja bano mu bujozi bwabwe bagoba programu zange zonna ne bazijja ku radio one after the other ziremerako kakati ate Museveni bwatuuka mu kalulu nannyini buyinza najjayo emidirije oba biliyoni meka n'alowooza mbu bagenda okukozesa nange mwendi bakuba ne mawulire nale mayizigudde mu biyo noweni BS naye najja nengalabiye kaliisa mbu naye nzireyo bampita omusiru. Do you know that those people mu bujozi bujooga abantu nti basobola okukwata ssente ne bazisasula ku TV ogende oboogerere without giving? Don't I have the capacity to buy? Bayina obujozi mu mutwe obujozi obwo obujooga abantu ekizibu kyabwe bujozi okulowooza nti buli muntu yenna mwangu kakati nkubulira negamba nti tebalina business acumenship abantu aba mafia bemulaba Italy was developed by mafias. Uganda cannot be developed by mafias because imbabuuza nti mwe naye mwe temutuula wansi ne mubuuza nti kisiraani ki kyemuyina. You liberate Rwanda, the following day you don't agree with Rwanda. You take Kabila, the following day you are chased away from Congo and you are going to pay heavily for Kisangani. You go to Southern Sudan, you are targeted. But Kenyans are not targeted. How come that empisa za mwe nti you use crude methods temumanyi business tekatika nkubuulire waliwo Golodi bamukwatire Kenya naye nga Golodi mufu naye nga bwamunene naye nga we bamuzanyira wali awa Uganda yeyina the modern Golodi smelting plant eri Entebbe airport bamusmeletinga bali omugagga ne bamuzanya ne bateekamu omufu
ne batuuka e Kenya ab'e Kenya bagenda omulaba fake ne baga temuddamu ggula gololi wa Uganda amagye bwe baagakola amatalwanda yagagoba recent Kasooli baamugobye naye nga balwana baliki babiri bwe bati family feud over business ne badyaponye ebijanjalu ne babiteekamu ettaka Mandela ayitewo family feud. Why? These are not businessmen. Kakati, because they are not businessmen. Bafunayo abantu batoza mu mali. Kati BMK kisoboka bamutoza mu mali. Kisoboka. Naye nze mbabulya ne mbagamba nti abamagye buli muntu yenna gwe bakoze naye business. Abamagye balinga mayinje kye yayimba nti Kibuyaga lwalitikula ennyumba. Kibuyaga agenda ne byataleeta. Mwana akola obuntu. Yes. Why do you believe that Kirumira invokinga Eri Tumwine na humiliating Angina a gen one ranker for Bufulu gen munne instead of sitting it down? Kitegeeza business servant wabo ziri muki. Kachitichi. So kuwatu amulaba kutaka bali alili amuyenga Angina agambaliye no nagamaliye jeno Tumwine najja. Why don't you refer the matter to Tumwine yali mukamwe nyoka jako bomusajja olugi andi nkuvolidde kati ebirungi bya ebirungi byalina biriwa akati nkobere ne gamba so kisoboka kubanga Kirumira akolera Tumwine kisoboka anti nkugambye nti bali tebalina business acumenship akati ffe Abaganda twakola bwetuti Abaganda bwe twategeera nti twagala okulunda ente kuba Abaganda bategeera nti ente zaaki za mugaso Omuganda agamba ompita mugagga nina biralo bya nte Omuganda agamba ezakalimpa zigwerawa musaazi Omuganda nakugamba nti oweggana eddeni omulabira kuki ku maliba ga Buyana Buyana bufa nnyo Omuganda nagamba buli babwe buti ng'enkaaga egula ente teyogera ku kutiya ya mwanyi yagamba nti ente because Baganda were cattle keepers but they realized nti tebalina bukugu mukulunda nte. What did we do? Buli Muganda yenna eyafa mu myaka gya 5 ng'alina ekiralo ky'ente yalina omukazi omuyima. Abakazi Omuganda tabeerawo nga talina mukazi muyima. Abakazi abayima Omuganda abalaba baamukisa. Era bakugamba genda osoma mu byafaayo ndi mukati muli baana bato. Kabaka abakazi bwe yabanga agenda okuwasa bafiyansizi be babatwalanga ekiziba ne babawa bbongo bamere obubina. Omuganda ayagala kabina. A big bummed woman. Yes. Omuganda wants a big bummed woman. Teresa webine dene gobakira ne bwetubeera ku mbaga gobakira bwe ndayira Teresa maama owebine dene ne mukerezi enkulu gobakira ne bwetubeera ku mbaga. Omuganda ayagala ki bina deni babwa kocho obubina anti yo Omuganda ali bwatu Omuganda science we mu mutwe gwe bwabeera n'omukyalo omutono aganti muwangu oyinza okuba kati ngefumu bwolifumita mu kintu neriyitamu kali muyinza okuba muli eri kusawe okukakana ku mufaliso ngokayise kakati bo bayagalanga kugulumira ku vono awunde kyola nti kabaka abakazi be yabanga agenda okuwasaba abatwalanga ne babakola ki ne bagezi obubina era Abaganda bakugamba abakazi bano abatono bwe babajereganga olw'abalaalo bano abakyala abalaalo ab'obubina Omuganda agantu babuuza mulungi nti owewange tayita mu mulyango nti olw'okuba munene nnyo tayita mu nsiisira bano ne bazza omulira abakazi abaki abatono ekyokubiri Omuganda akugamba nti gwe naakuloze muyima gwe omukazi omuyima tannasambugo ti omukazi omuyima bwakolimira gwe omukazi akuloga omulaala akuliko gwe tannasambugo. Lwaki Abaganda batya nnyo abalaalo oba abakazi abayima tyakuloze muyima? Eddagala ly'Abaganda lyonna ery'obulogo balikola enjuba evaayo oba ng'egolooba. Kakati omukazi omuyima aba akama ku makya aba akama olw'eggulu
ekitegeeza eddagala lino eri obulogo mu Buganda likwatagana naki? No comment. Yes, kakati why am I explaining? Since the Baganda had realized the importance of cows, that a person to be wealthy, you must have herds of cows. But the Baganda women, we are not good at milking, we are not good at looking after the calves. So a rich Muganda had to marry a Muyima woman. Baganda want Bahima women. Era tetubaina ku kintu na kimu kyonna. Owulira ayina akayindo kalaalo. Owulira Omuganda yimba kayindo eri wamala yayimba enyindo ndalo awaza kunze nze. Yes. Kakati omulaalo Baganda married these Balalo women because they had luck, because they were looking after cows, and they had big bums. Kakati nabano abali mu government ba mafia, they use Baganda. Nti otunulira omusajja nga Mayambala ayogerera bannannyini motoka, Mayambala cannot buy a tire of a car. Mayambala bwe yamala okusuula butoda, do you know what happened? Mayambala yasulanga mu paka egini enatete, kitatta yamugjayo n'amusuza. Kitatta ya hayalinga yapangisa ennyumba okuteeka mwana. Mayambala eyakozinga strike yatwala butoda had no tire. Ate tebamugulirangako. Abo bonna bawulira Abaganda balina emmotoka za taxi tebalina. They are just hired. Kakati bano bakolera baganda. Ndio ogenda nolaba ababasi ngokojje entwe zaago bw'ababasi abasuubuzi bagenza okulaba Museveni. Ate mugenda muti wa Museveni abawole ssente mugule basi. Mwe mwali mulabyeko abatakisi nga tugenze wa Museveni atuwole ssente tugule takisi. Omukazi gwe bakozesa waali abakozesa tekuli alina basi neeki. Okitegedde? Kyenkunyonyoddwa okitegedde? Nti because these people are not good at business, they use Baganda businessmen as front. Kakati ekyokubiri nti buli wabeerawo ekintu okumala ebbanga eddene abantu batuuka ekiseera ne beebuuza ti kakati ekibiina ky'abagagga kwagalana, bammemba baakyo bonna ababagagga kwagalana kisangiddwa nga tebasigaza property. Abantu kyobola mbagamba ti ne gavumenti eno yeesanze mu kisibu ekyabagagga kwagalana. Why? The government eno tukyasobolaga nti mirundi mugobye mutamiivu. People will ask ne Kayihura mutamiivu. People will ask Kayihura abadde ayagala kufuula enne tumukunde naye ayagala kusuula gavumenti. Kwega gwe buli akukolera bw'ate bwa endinga ekitegeeza you cannot win eki ewo. Kakati abantu bonna abali mu bagagga kwagalana bwe bafa emaali yaabwe egenda. Nti to the extent yobokedde yakubye n'agamba nti waliwo najja n'akugamba ti kitammwe yali ono yamuwola ssente nga n'endagaano weeziri. Abaana bazzimula mugwanya kamba buulire mwate. Nze nzikiriza nnyo mu bintu by'Ekiganda. Why? Era I believe nze alinzita ne magoti egisasula. Ate bibyo tebiina oba oli mukoddomi wani oba oli mukoddomi wani oba oli muzolirye eddoko lyo likwata muntu yo teyina temanyi bitiibwa ensimbo ejogolere kugwamu. Zimula mugwanya yali musajja mugagga. I don't believe nti mu Uganda muno mulimu yali asinza zimula mugwanya ebyapa by'ettaka kuba jjajjaawe mugwanya Stanislas be baali basinga ettaka. Naye Zimula Mugwanya bwe yafa yateekawo a committee of trustees abaana ba Mugwanya bali akasasiro. Era omukazi era adduse Mugwanya okumujjanjaba nga alwadde siriimu ye n'addukira mu America. Kasi yategeera nga Mugwanya afudde yajja mu State House n'atiisatiisa Amelia kuba Amelia yali ayagala kwesimbawo nga bagamba nti mutaani wa Mugwanya gye yeesimbewo mu constituency yemu era yemu era ne Stanislas Mugwanya mwe yeesimba mu myaka gy'enkaaga. Mugwanya Matayo azaala ono
azaala gundi Zimula era yesimba omwo. Kakati abaana bazimula mugwanya ab'omukazi ono omuto tebabayamba. But what is strange, omukazi yava mu America ngaddusa obulwadde bwa Zimula mugwanya naddukira mu America is dead. Mwanyina wa mugwanya nabikufu n'alyoka babuli kamuko nanabba abaana ba mugwanya badde bali akasasiro. People are realizing nti what happens, omanya ekikulu ekiriwo mu kimutamanyi nti abantu tebasuubira lunaku na lumu titulisinkanako mu ggulu. Kubanga oyinza okutta munno ye naakusookayo n'omusanga ngeri ye head prefect. Omanye ekyatuuka ku Lukwago oyo Lukwago bamusiba ne bamutwala e Luzira. Agenda okutuukayo ng'abasibe bonna abaliyo yabalyako ssente obawuliriza n'atabawuliriza baali bamussa ekiro. Lukwago bamufunira akasenge kalala ng'abasibe basanzeyo bonna. That's what I tell you. Tibw'okwata omusajja nga nze n'onsiba bukomera nga bwe baakwata ono Sakwa sikusonyiwa. Bw'omanyi ekitegeeza LDC bali abapoliisi ne babaga nti oyo gwe tuleeta musajja wa Museveni yennyini mirundi bakusiyaga ekiro gwe. Bali abasajja bayinza okugaa nti tumyewuwe miliyoni 2 oba kiki ekyo tukusiyage. Omuserikale bwaggalawo ne bwolayo enduulu babagulawo ku makya. Do you know what it means? Nti balyeku akutte Sakwa amuteddeko n'okukutta omuntu temukutte Kasolo nemuteekako n'okutta omuntu ewange mbikola muyinza binkola nze netuddingana. Kakati buulidde nti abantu ba Uganda tebalowooza nti wanudde mulisisinkanawa mu ggulu oba wa yonna. Kakati abagagga babbiddwa ebintu byabwe nga bafudde abaana nno ne babonaabona. Kyewali kintu kyannumanga ku kasiiwuukiro omukazi bamaze omukola ebyo byonna ate ne bagamba ndeda si ye yamutta. Ati ngamba abaana be bali mutunuulira kyekimu famire zimaze okutuka mugolowooza nti saidi ya kasiiwuukira yali esobola ebigambo bye yayogerera omukazi awo kakati nze basobola obbizaayo. Kana akakazi kansenga akawala akato akakanyarwanda baali katadde nga bukyali ne kazaala n'abaana. Kakazi kalungi kato bakafulumya ebweru abasajja bakazaali nako baakawa emyaka 2. Naye kankubuulize era baali babukedde n'abamawulire kubanga nse akakawala kato kamukakayigula ate oli nsenga yali kojja wa Mbabazi. Kyekibi kyokwewasa Abaganda tetwagala kwewasa. Omuganda tayagala muntu munne wasa relatives because of the consequences ne weakness y'omusaayi. We don't marry close relatives. We marry distant relatives. If I marry sister wange mama wange omuto gwazaala omanyi nti singa tulwanagana ne mutta kigenda ne mu family kutukamu. Yes. Kakati gundi bo kako kansenga bagamba mbukatomedde bawako mubugenderevu nembaga nti bannange omusajja yenna buli omulaba ku geeti bw'aba mwavu ng'ali ku geeti aba alinda motoka ereeta mukazi we agirabe emudropinga. Omusajja yenna omugagga buli omulaba ku geeti I do it myself nti oyinza okusanga nga mukazi waakuba eŋŋombe abaana tebaliiwo abaserikale oba banaaba ku gate. The most dangerous area in somebody's life as far as your security is concerned is at your gate. Nze motoka yange tetuuka ku gate nga mwendi ovaamu mba natuusedde obanga eyingirayo kaba kikuba amasasi tuyinza kuba motoka yange n'osangamu kubanga ku gate omuntu wamanyira nti yoyo kakati wava muno baali tebamusse singa teyalina bullet wound vehicle bamukuba amasasi naye nga alina gate ye yeggula bweguzi neyeggala. I think 10 years ago baali bamusse. Kakati ku gate okwo omusajja ono nsenga tulina omusango omukazi yatta bbaawe emakindi n'aleeta abaserikale ne bamukuba amasasi tebaaleka tebamussa n'amuteeka mu mmotoka n'amutuusa ensambya ku ddwaliro n'amukoonako ng'akyasa n'amuvuga n'amutwala ennamiriri n'atuuka ku geeti n'amutuukako ng'akyasa
n'amuvuga yakutukira Lubaga naye abasayidi bedda abatali ba mulembe guno bagoba omusaayi okuva ewaka yonna ne batuukayo ku bigere ne bakizo. Leero omukazi bwe yali aziika bino baamulaba nga ateekamu ebijanjaalo. Omukazi yawabira olupapula lwanga omulamuzi n'amuliwa. Kakati omukazi ono nsenga abamuli baga my wife has killed me. Who was there? Yabanga trick nti egundi ebintu bife. Tolaba Lubega ono omugagga omukazi Drake tebayawukana n'omukazi n'amuwaako edi musanvu omukazi n'azigaana. Kalinaali yabagatta najja abatabaganya omukazi n'afuuka musiraamu. Who was doing all of this? Nosanga gundi omukazi yazira nosanga olwo kitagululu Muhangi era naye yali mukwano gwange. Muhangi yali akutte omusajja ettaali mu State House yamulyako sente ebintu abimutuusize wa president nemugata omukwatira wano nze nja bikolako nengamba omusajja nti saba ove mu Uganda Muhangi agenda kutta. Omusajja ne bamujja mu State House mu protocol ne bamutwala India nga Muhangi agenda mutta yamulyako sente. Kakati Muhangi awoza omusango agusinga property bazikola ki bazimuddiza. Kakati wati Muhangi failed to do ensobi gye yakola. Muhangi as a good person eyakakwata ku properties ze yaliwa sente mpitirivu mu revenue Lubega zaatawaayo. Aba revenue ne bategeera nti sente omanyi bwe kye bakola ab'ebizimbe abamu risiiti ziba mmeka 2 oyinza okuga nti owa miliyoni emu kitundu nga bataddeko 3 revenue emekola ki kati Muhangi bagenda bamugwamu. Muhangi alaga Lubega ti ebbanga lyabadde lyonna tawangayo sente ze sikwa kujimba Lubega naga n'ebizimbe ebimu si byange. Drake yes. Yakyogera nti ebizimbe baali babitwala wamanzijukira nkubuulidde. Kakati Muhangi ekibi kye baamuyita ne bamugamba nti tukkiriza ettaka liryo kubanga nze Bubowa nali njimanyi ti abo ba Muhangi baani waliwo n'omulamuganda ge bamuyita Ssentongo be banenyera ettaka eryali baasi z'Abaganda bano bajja luvannyuma bwe baatunda nga bali mu kkomera Bajunju Mashi ne balitwala ba Muhangi. Kakati Muhangi banne batuula bakkiriza nti ebizimbe bibyo manya biri ku ttaka lyo n'ebizimbe byaffe ffe twabizimbako. What do we do? Oyinako ettaka oyina ttaka ffe tulina biki bizimbe tutuule. They offered him money n'azigaana. Bwakera ku makya katali mbuli tafudde. Yes. Muhangi ow'ekitagululu I met Muhangi 3 times nga nange mugamba ekintu kyekimu. Yayinawo ku Lubaga Road. I met him at Lubaga Road nansindikira n'omwana we nanzibirayo. Mutani wa Muhangi yanziba nesimu kweriwo Muhammad Muhangi kwali kuno osimu yange kwali. Muhangi yangamba kolaka ne mutabani wange ne mugamba mutabani we ti do you know what we should do? Muwangudde nti ettaka lyaki lyammwe naye ate egundi ebizimba abasajja babizimba kuki ku ttaka lyammwe kati mukanye tosobola kutwala bizimbe by'abano biliolistic kitaawo ye muki ne bamuofaringa sente ze yagaana. Muhangi was offered money. What happened? Muhangi bamutta ate bali ne batwala sente. So kakati egundi abagagga baawano nze sibanenya. You cannot do anything in Uganda kubanga the problem anti batu sibasuubuzi ekyo Katonda teyekibawa. Okay. Bo balina kubeera naki na bintu na muno boy balina okubeera ne baservant a god kyobulaba nti mu Uganda tuyina dog and hunter relationship a slave and master relationship tetuyina partnership nti ono partner wange kubanga kati kankubuulire what is causing Sale trouble yaki Sale president bwe yamulonda yagenda Mutundwe. My first time to see Kaka yali Mutundwe wali nga wabeera Mutundwe waliwo mukyala awo mu hoteli eryawo Sale we yabeeranga nga wataddewo office
kakati Sale I don't know why he likes those places. Sale number 2 nawondikako nakatabu singa driver nga badde nalika kulaza Sale is the person who can deworm NRA nakubobwana buno obubi omanyi bakola Sale yayita ababanka nayita bani omanyi Sale alina good ideas atalumirwa nnyo abantu ne bumukuba mu red paper Sale akwanirawo abakazi awo bamusibako desire luzinda bichi bamuteekako negundi nakanoka masanyalazi fina olubuto lwange bwekwogera ebyobusiru bwekwogera ebyobusiru obwo buli illiterate they associate with this illiterate me I don't want kubanga mbutunuulira tikakati eyo King Mike emotoka agirina can he manage it abo tubadde tujja ono gwe bawa gundi drone asobola gikola ogiraninga omutansi simanya asafiri simanyani asobola kola ninga motoka oyo isima singa omukoledde obuuma buno obwa popcorn obubaluka n'omukolera nga 10 I'm telling you bwasobola he cannot manage a car motoka achaji inajivuga anti ajivuga emuyamba ki era ajja kuddayo abasabe kakati nkugamba sokolindekawo kati nzeyi njagala kujjukizako Haji Jafari Musa asangibwa Nakisunga Mukono ono asomeddwa ku balina amajjini bebaloga endwadde eziganye okuwona business ezisibye obufumbo n'ebisigadde byonna agamba asoka kukolako n'okolaki nozo omuzigo ali ku 0700 398888 ye 0700 398888 tulinayo bannaffe abateeka mu center aba Cats and Dewo Surveys Limited bano bali Matugga enamba yaabwe eri 0750 192549 ye 0750 192549 bakola land surveying batunda ettaka bagula ettaka mu buli luguudo oluyingira n'olufuluma Kampala bakuba plani z'ennyumba basima septic tanks swimming pool enzizi ate nga bakufunira n'ebyapa by'ettaka myaka 7 nga bakola business eno beba Cats and Dewo Surveys Limited wali Matugga enamba eri 0750 192549 0750 192549 Cats and Dewo Surveys Limited Matugga ngenda sembeyo banaffe aba Invasion Plus Group twabatekako wano ku channel musajja bali awo Nsanji musajja yatandika mpola ina kati ekaze 3 agenda agula mpola abantu naye azimba mayumba okujira ddala ku wansi paka weggwera amabloka agekubira enzija azekolera welding buli kimu gwe olukwasa sente nga agamba mpe emyezi 2 ng'oyingira business ezo zaali baddewo wano naye abafere bangi kati awo Ensanja awo sayidi awo oyinza okugulawo poloti omala ogigulawo ogenda okusanga nga waliwo amalaalo gotasangawo olina wali waffe wano twaziikawo n'okuziikawo naye nze kyempemu nti nkutwala sente zange nesikuyingiza kabuli ompisawo ngaompisaawa nze banange mpulira ebintu ebyo nti oli yabbi obukadde bwange ata nesikuyingiza kabuli nga nkubya obusajja buno buyina sente buli emu kakati kankubuulize nti ekya Susan Muhwezi sikyewuunya yateeka ekirango mu mawulire nga BMK afudde ti on behalf of Hoteliers Association kakati ayina hoteli ki naye kuwemba sekererera nti when do you praise these people kati mukuziika Lwanga abadde afuma Museveni emizinga gyasindogomye naye mukuziika BMK gyasindogoma you are calling over a man you are declaring a hero in the parliament nga n'omulambo gwe tegwatuuta mu parliament Lukwago yenaga nti parliament eyina buyinza gwa mu bulamu agwali mu bulamu ewaffe ebiwange tebiriyo teri mizinga teri mudaali teri kinna kimu era saagala mujje kuba okujja kati nga president yalagidde bampe sente kati I can change my attitude naye luli mwali mugobye mulalu kozi mbayinako obujulizi nti muttira abantu mu malwaliro ne mutunda oganizi kakati today babalina kakati ekyo kitegeeza timba wangudde kati ewaffe musobola okujja ne muziika lwaki luli mwali muga nti ndi mulalo bwampita mbungende anfuge akalaatya tukkiriziganye kino kiveewo nedda na zino sente oba muzitwala muzikole ki
muzitwale omulenzi oyo talinjoogako kunse mu kabuli ne muggulu oba atwala za sezaala we atwale naye bw'aba alowooza nti neeza anaazinkwatirako nga bwe nazira okutula kakiiko bwe bakajja wano bakajja mu neveza nebakateeka mu monita nebakateeka mu red paper mbu musome kaliisanasino nali mbattidde wano era talindabako bangoba mu state house n'ateekawo omukwano gwe kati ate yamugjeeyo pulezidenti yambuuza nti owa okugenda ogenze naye ekifo ekyo kirekedde alinabusaali n'ateekawo nanyini buyinza n'ateekawo omukwano gwe kati ate yamudduse ate n'amugjawo n'amutwala mu niviri ebyo tebinkwatako finally nga tuwunzika teri lunaku na lumu lwe tugenda kukolagana mukwano gwo let us drive ayina ekigambo kyakozesa Rich Mirundi is a nuclear bomb, okay, but even me, I will not accept to be humiliated. Umfugi, we are parallel. When two people are fighting each, it calls the right without the rule. You believe that Rich Mirundi is a nuclear bomb. Why? I don't support your project. Two, even me. If it means that to get money to be aware of, nina oyina konta kama mpale yo mfuko lugoso luwoko satune dasemo. Nange ndiwa samuwala wa president alidako amuyanga. Ate gwe kikufudde ekyo kiki. Kati. Yeah. Mzee Mirundi nga tuwunzika. Yes. Chameleon yafunye emmotoka empya. Oluvannyuma lw'okulayira nti yazzeeyo mu NRM. Wabirabye endowooza. Ate kiri mungi. Kankubuulire, those are scavengers. Ekikwewuunyisa nti omuntu nga Chameleon. Chameleon ekimubonyabonya busiru. Why? Nti Chameleon omusajja omukongwe yamutwala ng'akyayina ssente. N'amutwala Kongo n'amugamba nti wano batundawo golodi. Golodi bamusima wano. Omusajja oyo omu yabba ne Ssebaggala. Ne bamukwatira ne bamugyako ssente zonna. Kati obwavu bwaliko bwebwo. Kyova olaba azunga n'adda eno n'adda mu DP n'adda luddawa. Kati kikutegeeza he has been totally destroyed. Yeta kyayina kintu akunamye. Abantu abadde balowooza nti Chameleon musajja asitamye. Chameleon babadde bamulabamu nga ayambadde ng'omu omanyi omusiyaz ayambala empale y'ekisajja. Balowooza nti musajja. Kati Chameleon bamutegedde musiyazi. Si musajja musiyazi, yeye mukazi agenda asabaasaba. And it defeats me. That's why Baganda will take a time to get power. If a man like you, who has been celebrated, Nibarimba Babuked, I name is Agozekino, no cynical money, no camera, Trubongana, Nikov Communicat, Nikov Puss. What inspiration do you give to the people? On Kono, Mayinja, Mufu, Murambo, your future year far. This is a distraction exercise for Baganda politicians. Nti nze sibanenya ne Ssaabasajja Kabaka bw'abayagala ogenda omujjanjaba ebweru naye alaga wani kati nabagamba bamayiga tibanaye mutubuulirengako nga mugenda okulomba tuleme basangayo mayiga ojja kuswala ne Kabaka ne Gadimba omulangira Gadimba ate mayiga yakoze ensobi ne Kamini bali bamuyita Gadimba ate mayiga yakoze ensobi Ssaabasajja Kabaka yagenda e Germany najjayo kampuni y'abapunta eddimu epimi Buganda nafuna baloya abajamani mayiga mu yasomeranga baloya abajamani bajje bakwatagane ne Makubuya batunule mu tteeka lita baganyo bakozesa mayiga ganyi mayiga ajemedde Kabaka bale mubuuze mayiga kampuni y'abapunta Ssaabasajja Kabaka gye yajja Germany etandika ddi ba Makubuya badduka buddusi bampanga tebagala kukozesa abasajja bano ba Germany kire namwe Museveni yabawadde ssente kwega namwe mwali Obuganda mu buli emu olukwe Ssaabasajja Kabaka n'aleeta kampuni ey'Abajamani ey'abapunta ne muganda ogikozesa kakati nkubulira ne gamba nti abo ba Chameleon bafu nti Chameleon tokyali inspiringa muntu. And do you know their problem? Those people, they live beyond their means. They live an artificial life. Era ekyo mwabavuuka muleme ekikola nti tukiyita alivorism. Alivorism eproblem eri mu Uganda ku bayimbi nabaki eriyemu nti you don't know how to manage money. These people, the mafias I'm talking about, they have realized that they cannot manage. They lack a business acumenship and they hide behind
Baganda businessmen, especially the illiterate one. When the Baganda realized that the cows, to rear cows, you needed a speciality in cow rearing, they married Bahima women. Kakati mwe, echibakoze obubi, nti ate manager w'omuyimbi amukwana. Ate manager kwana atya. Babudekati bebatera okwana abayimbi. But n'abebikonde tobalaba. Abebikonde babeeredde ba manager n'aba wrestling. Who can fix a match with you? Gwomanyi kuba bikonde. But you don't know how to manage your wachi. Katika million teyandifuka midde. No. Range Rover ya million yebibiri ogimanyi million bibiri. Gwe Kasuku singa omuntu akugulira suit ennungi n'agiteekako nti donated by Tamale Mirundi. Can you move with it? Buli omu yenna agirabaga nti iyo kamiliyoni gye bamuwadde ngwe musiyazi. Musiyazi, a homosexual, is a man who depends on other men. Toyina mulimu gwokoleka kati oyo kamiliyoni is a homosexual, a political homosexual. Buli waayita wonna motoka yonna bagimanyi ya Museveni yamwadde kati kaweddeyo kali waffe yo motoka era bakuwa motoka agwe bakuwa motoka nene bana balaba bawadde amamotoka. King Mike ayine emmotoka emuyamba kinkugambye bano abaddusi wabalabyeko ate bano be bazifunamu bamwadde eriwa eyakusasira ya miliyoni 8 naye batabbawa bino ng'ekyange. Why? Ebyo ebimotoka buli bimotoka 10 azibiguzeeyo bamuwamu emu extra. Yes. Ye n'alya miliyoni bimeka kyobula bye bagaba buli omu yenna n'amanya naye omanye omuntu ali illiterate, a semi-illiterate person, enamba ya UC n'omuserikale amuli emabega mean very nti sibimanyi. Do you see soldiers around me? I can only move with the security when I'm alerted obanga ndakawala naye nze njagala nnyo manyi nti ne bw'obatwala nze kakati nkubulidde gali nti no mwenna bwe mufa nedda tobiyingirangamu. Nkubuulira Kasuku nti you live beyond your means. Mugamba buulire, am I a rich man? I'm arrogant. I have a future and integrity. Bampita ne bangamba nti bakodde omulimu mu New Vision gwa billion yanga buli mwezi nembaganza okukola mu New Vision ngende waffe nenkuba amatafaali. It's the question of integrity. Kati mumuweddeyo kati yo kamiliyoni takyayina singa bakulonda kuba meya nawe oli muntu. All of these musicians abali baleesaka kubanga bano abasajja bashapinga 2026 election. All of these people are finished. Ono opposition leader yasabira Museveni emyaka 10. By the time we reach 2026 bajja kuba bano bonna baweddewo. This is what I tell my children. Nti tolya nkoko tolya ji kwesubya mu bula nabano sente mbalabyeko nkabaavu ako katumweve kajja kabunyolumunga ka deputy ala DC mukagga bulikigiri bino byakutta abantu byemuleetedde obuzibu ebyoganize kuba butamatira afunye buli kizimbe kyonna eyo kyowulya buli kizimbe kyonna ekibayita city bayinamu ebizimbe oyo kakati bayina kwe bagamba yalemedde sente zange bamuba biliyoni kakati naye ali ne bamutuma ewange naye nazikwatirayo. So the issue is integrity. Nti mwe mulinga abalowooza abantu batugambanga nti oba Museveni gyali ayingire. Why has Museveni managed 35 years? The higher the risk, the higher the dividends. Next time when people sit to antagonize me bajja bagamba oyo omusajja yamala emyaka 9 ng'atukuba temuddamu mutuyambe yes, it's a safeguard against the future. Siringa Sempijja ateekayo ngalo sejjembeeyi Sempijja oli musajja olina sente oli mugagga ne bakuba nti wasse ente z'amawako ne bakuyita ne bakunyeka ku mutwe ne bakusimulako amazi era noddayo bakunyeko amalala. What type of person is this? Anyway. Kati Sempijja abaana muleme kufuuka nga basempijja. Omuntu yenna omwana omuwala bakugamba byobufuzi nti omuti omukyamu gwe gulemera mu kibira. Abaana ababi be basoma ne bamalako. Why? Nti omwana kasamuga nti ekyo kiwala kyewagundi okimanyi lwaki kigana abasajja ekyo kiriko emizimu kiriko ki edda abasista abalungi nga tebagenda mu busista no
nga babafunyisizaawo embuto nga tebanakolaki nga bakyayokya. You must know your value nti gwe Chameleone oweddeyo ku mmotoka buli emu gy'ategedde. Era abakazi abagezi government kye bakola, omukazi omugezi agulira bbaawe eddazini yandaweya nga yakkala emu oba ya bbulu oba ya brown oba ya white. Kati gwe ddirayo mu ya black omubuulire wagijjeewa. naye gwe n'ogamba nti gavumenti ekuwadde emmotoka, why doesn't government buy a building for you? Why doesn't nabaga nti government si yamuwadde bali bakwano ya Toyota be bamuwadde. Government ekolanga mukazi mukadde whatever you call it. Nti nabagamba nti oyinza okuga nti ekidomola kino kikamye mu kkapa, nti ekidomola kyamata kibuze nti okikamye wati mu kkapa. Noŋŋamba nti Bobi Wine nti emmotoka banne be bagimuwambwa abaganda bali ebweru nga ne Kabaka sente zimujjanjaba zikima wa Museveni. Wano oyo omwana mulenzi yakwatanga banne ne bagenda mu America nga ajjayo emitwalo 2. Fundraising ajijjawo. Do these people outside have money? No, yo Bobi Wine singa teyali wabano. Uganda egenda kusimwamu amafuta. Waliwo amakampuni mangi agawa abantu sente kati. Singa nze sali musajja nti ndirigiti. Abaleeta sente wange bayitirivu. Abaagala mbakolere bayitirivu because they know nabo bakimanyi nti this man has a following a big following. Era nze nkimanyi nkugamba ti President Museveni nze yansibye mu bwavu kuba bawa sente lwaki yetayita nze n'azimba. Dedde Museveni will retire. Abaganda baga nti olwokya ennyumba lwirulaga namunyeko. Dedde Museveni will retire. I will decide where to go. But I cannot close to the opposition because I know there is no opposition. Sisobola kukola bya ba Chameleone. Kati COVID kankubuli Bobi Wine bwe bamugana okuyimba bana basigala nga bayimba ne Katonda n'abakuba ebbalayi COVID najja ateze kakati njagala kuyingira mu investment mu nnyimba. Nzine ennyimba zange zinjagala ezaali mu sense nakuga nti abayimbi ba Uganda bonna bali ku love kubanga batya politics batya issues unlike badani mugula. Kati waliwo ennyimba zotulira n'ogamba nti kati waliwo omukazi Mayanja yayimba obufumbo ye mwana kamuzaalire nange owange abalisigala bali bagamba ne bumuzimbira ennyumba omugolire pikipiki ne bwe kuba kulambula byalo. Kati gomanyi okulambula ebyalo omwami okuyita omwami kyobula buli oyo yagamba mbu gwe faama nze ki nnimiro nze nnimiro. Kakati fe tulina tukugamba waliwo omuvubuka omulala yayimba bamuyitanga ni Vincent yayimberanga mu ntebe gitasinga azoba yalagawa ti twalina ttebe yigiteebwa kaddulubaale kabejja ne muwanikanga ab'omusebe abakuuma wamma twalina ssebe ekitiibwa. Kakati abakazi ng'obeeranga n'aba bana kaddulubaale kabejja muwanika ne Nasazaga Bamagera. Era Abaganda bakugamba nti ow'omukazi omu ye Ssaabaddu w'Abawuulu kubanga Abaganda bayina amagombolola bayina mutuba gumu mituba ebiri mugonde simanyi ani amagombolola galingana kati notuka ku Ssaabaddu ye Ssaabaddu. Enkoko ey'empanga ogiraba. Enkoko empanga bw'eba eyingira ku saa 12 ng'eyingira mu ffumbiro naye kusanga ng'otudde ne mukazi wo wabweru mu lujja mu nnyonyi omanyi nti ekuvuma laba akasiruka sula mu nnyumba yako laba abakazi beninako kayina akakatudde wali omukazi omu segwanga emuvuma. So nze njagala kakati ezo ennyimba ezalimu amakulu sibino byalaavu njagala ennyimba ziri enkadde naye omwana oyo bayalagawa oyo omwana Vincent yayimba ate n'omukazi Mayanja obufumbo ye mwana kamuzaalire njakubuuza wano kaggaya amanyi ebintu byakadongo kamu kamuzaalire nange bambi aye yali mu bbandi bufumbo ye mwana njakubuuza mayinja kamuzaalire nange oba lutaaya oyo. Anyway tetugenda kusukkawo wano olunaku olwaliro muzeeyi naye n'ogamba nti a musician
eriko gonazi gundi zishika kati bado bimwepanga nabo ngono ya wasazali yani we Tanzania Diamond mugeragere Chameleone. Why don't you study these people? Ndipo babera wo batya. They are not scavengers. Nodda mu bino nodda mu politics. Tetujja kusuka wano nako olwaleero akatabo kange kano kafunye. Alaba kakwate. When the judge becomes a thief okafuna bulungi kafunye. At 90 minutes at General Buti's farm. The story of a mysterious pocket man. Omusajja omupokoti yagenze ku farm ya Guti. N'ateekawo akatebe. N'ali endiga bbiri ezo omucho n'embuzi. N'avaawo. N'agenda ku farm yono wa DPP. Naye sirikubangako katabo. Ne bakasasula mu advance nga kati. Tuse mu kopi 10,000. Abantu baga nti ne Guti aboggolera abantu mu koti maaso. Omupokoto yatudde ku farm ye n'ali akendigezi n'embuzi bbiri. N'amalako olunaku lulamba nga muka Guti abakusangibwawo yali mu kubye ekidaala. Mubeere bulungi mweraba.